NOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Hello friends, my name is David Louis Mbongoya and I'm sending out this message to, of course, condemn the violations that are going on in our country. Many people are being arrested, abducted, and so many other violations are taking place. I also want to talk about what is going on with the elections. You people are seeing how the regime and its officials are just announcing results that are unbelievable. In many places, our president's results are, falsified in majority of the places in the country. That is after they abducted so many of our polling agents, so many of our leaders, so many, polling day officials. In some cases, the military took over polling stations, did whatever they wanted to do. But even then, you can see what is happening. They're just declaring results. You cannot know the source of those results. Ekirala okusingira ddala kwebaza bannakampala abavuddeyo mu bungi nnyo ne batulonda. Nga bwe nategeezezza eggwanga olunaku lwajjo, tubadde tuwangudde bulungi nnyo wonna. Bw'olaba Kampala Central erina emiruka 2 naye emiruka 17 gyonna twagiwangudde bulungi, naye emiruka 3 gyegirwa gyenjogerako. Waliwo omuluka gwe bayita Nakasero 2 ng'oguli ku State House. Ku makya abakedde ne baleeta, mukimanyi bulungi nnyo olunaku lw'okulonda bwagenda okuziba nga buli omu amanyi Lubongoya yawangudde ekifo ky'obwa MP bwa Kampala Central. Naye ebyembi ku makya Returning officer anatandika okusobola ebintu ebitategeerekeka, ne tumubuuza wawabijja nga naye kenyini tasobola kukubuulira nga results zirwa asoma za abantu bayitawo Summit View awalonderwa abasirikale. Awo n'owulira ng'asoma nti kati NRM efunye obululu 5, NUP nefuna obululu 17. Bwe tubadde awo ne baleeta polling stations ezo ne balangirira nti NRM ebadde efunye obululu 14, tife aba NUP tufunye obululu butono nnyo ku polling stations ezo eziri ku State House. Ate nga abalonzi abalondera abo batono nnyo, naye ne bafutyanko ebintu byonna ne berangirira mu kumaliriza nga bagamba oyo mukyala atamanyi na kyakkola. Ne bagamba nti yawangudde akalulu ka Kampala Central. Naye njagala kwebaza bannayuganda okusingira ddala banna Kampala Central abanonze mu bungi nnyo, abatulonze mu bungi nnyo. Singa tegibadde emivuyo egyo gye bakoze polling stations 3, polling station parish endala gye njogeddeko ye gye bayita Kisenyi 1. Bwe twatuukayo n'emmotoka ffe ne bagikuba amayinja kubanga awo batekinga over akalulu konna ne baleeta abayayi ne badeployinga ne batwala ebox munakivubo ne batikinga byonna ne bagamba NRM ewangudde. So njagala of course kuvumirira byonna bye bakoze, naye ate mukiraba tebakikoze kunze zeka. Oyo musajja Luhindi wamulabye ekyakoze Waiswa Alex Mufumbiro ne balangirira Luhindi really nga Waiswa wangudde ku polling station zonna mu Nakawa East constituency. Kawempe South ewa chairman Nyanzi Fred Sentamu ne bakola kyekimu ne balangirira oyo Madina Sereko abadde taweza na half y'obululu chairman Nyanzi wabadde nabo, naye ne balangirira oyo mukyala tiyawangudde. N'olwekyo bannayuganda bakimanye nti tuli mu lutalo lwakwenunula, lutalo lwakulaba nga tukomyawo enfuga y'amateeka. Kyova olaba ne ndowoozeza nti njogereko gye muli bategeeze ebibaddemu, kubanga oyo omukazi wa NRM gwe bayita Misa Kabanda abadde tasobola na kuweza half y'obululu gye bwe tufunye, kubanga bw'olaba ekivudde mu Kampala yonna n'ogenda mu bisenyi ebirala, n'ogenda Kamoocha, n'ogenda industrial area, n'ogenda wonna Mengo n'awalala nga tuwangudde bulungi nnyo. Naye batuuse awo ne bakola emivuyo gyonna gye bakoze. Obubaka bwa pulezidenti mu bulabye olunaku lw'ejjo ekiro asobodde okudduka kwaba bajambula abadde baze kumukolako bulumbaganyi, era abwenjogerera ali mu kudduka okulaba bw'asobola okwetaasa n'obulamu bwe n'ebirala. Naye mu kiseera ekituufu kyemanyi ajja kuvaayo ayogere ebirala, naye ekyensobola bagamba ku ssaawa zino we recordingire video akyali bulungi, era tusaba asigale ng'ali safe newankubadde bano abasajja bamunoonya wona basobola omujja. Mukirabye kye bakoze mu kalulu k'obwa pulezidenti Museveni nga abaayina babadde bagamba ebbanga lyonna tukumunundi kuno baagala Museveni awangule nnyo awangulire waggulu. Mulaba byabakama byagezaako okulangirira byotasobola kutracinga abantu wonna. Era n'abakulembeze baffe nga bwe mbagambye batenjogera n'abakulembeze ba NUP ab'enjawulo ababadde beesimbyewo. Weewaawo waliwo abawangudde era tubayozaayoza, naye bantu baffe bangi nnyo abaali badde bawangula, naye lugimu yeedikiralize byeyagala. Ewa Susan Mugabi, ewa Honorable Lutamaguzi, ewa abakulembeze baffe bangi nnyo sobola kubamenya bonna ne mbamalayo. Naye byonna biraga nti oba oli awo bwe tukola kyonna kye tulina okukola tujja kwenunula inshallah. Yes, people would expect that I should be jubilating because I have been declared winner. I'm saying it goes beyond just myself.
I have colleagues that have been disenfranchised. Alex Wise from Mufumbiro, Nakawa East, is in jail. He won. But they tinkered with the DR forms right there. We put them aside, and then the returning officer, there's a lady called Chobu Tunji. She is the regional head, Kampala and beyond. That's the lady who declared the wrong winner in the Kayunga by-elections, for those who remember. Nakwede had won overwhelmingly with all the results, but she said, no, me, I will declare the one I want, and then she fled. So I think they brought her to Kampala for the same mischief. It is not sustainable for us as a country. And some people might say, yes, we had to make sure, let's add in these figures to show Mr. Museveni that you have regained in Kampala, because I'm told he gave them billions of shillings, so they have got to account. No, it is not sustainable. And the country will push back. Before Omar Bashir won, he had declared himself winner with what, over 80%. So he said, I'm very popular. But the very people whom he was saying, these ones voted for me overwhelmingly, they threw him out of power not long after that. Honorable, the many times you were able to engage those returning officers, putting DR forms aside, getting back to the sound somewhere. I hope it's not affecting. Looking at the numbers that were not tallying as expected, did you get any solution to any of the DR forms that you raised to them? And that's what I'm saying. We agreed together, each of those DR forms that we're raising, we agreed, let's put those aside and get back to those concerns. But that has not happened. So the returning officer lied that we agreed, let's just disregard those results. But how? If I won at that polling station, you tinkered with it. Now you're saying, let's disregard that. So you're disenfranchising me who actually won at that polling station. And yet, for some things, they don't even require a deep inquiry. The total number of votes that were cast at that particular polling station, among others, you'll find there were 164, there were 200. But then when you tally the total number, including this one they have rigged for, they added a 4, a 5, which doubles the number of votes cast. How can that be okay? And then as returning officer, you say, we just move on very quickly. Maganda bange mbabuza ko naje muri. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nze no musilimu mativu ne salawo ya byabakama. Simanyi oba sabadini ki, simanyi oba obwetuwaze bwenkana ki. Naye nze omu kubatakiriziganya naye. Omuntu waba asoma ebiwandiika asoma nti ekyanna mukaaka webuti ne webuti ne webuti. N'amaana agamba ati empigi webuti ne webuti ne itasobola kujja n'agamba nti kati twakabalako ebyalo nkaaga obuluwebuti. Twakabalako ebitundu 8 obuluwebuti. So enkola ya mwami byabakama nze omusikiriziganya nayo nze nganze. Ya era nze omu abalungi abatuuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Sebo sanyusa okubalaba. Amannya agange nze Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala. Neetaaze enamba yange yeno eri 0701 namwe bannyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu viza zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amannya ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.